Mulinya lya party dine lya mwana nilya mu mutukirivu amina mwasuze mutanna buluganda bagalwa pannange muyogewe go kutuka kuna kulwo mukama runo olwabiri mwesatu mbuddo obomwaka Katonda atwagadde nnyo bannange tumutegera gatawulira vumbe ntegeza amatu ngayogerako gye tuli olwalera yongera okutulaga mu mwana wetu sumululwa bakasiru boogere bakigala bawulire bannange twesabire esome erisooka lirino livudde mu kitabo kya Isaya omulanzi omutwe gwa 35 olunyiri olw'okuna okutuuka ku lw'omusanvu a buulira abo ab'emitima emitiitizi nti mugume muleke kutya mulabe Katonda wa mwajja okuwoolera eggwanga kutuuse n'empeera ya Katonda ajja kujja okubawonya olwo amaaso g'abamuzibe galizibuka n'amatu g'abakiggala galigguka olwo omulema alyebuukiza ng'ennangaazi n'olulimi lw'akasiru luliyimba olw'essanyu kubanga amazzi galifumbukula mu lukoola n'emigga mu ddungu omusenyu ogwokya gulifuuka kidiba n'ettaka ekkalu nsulo z'amazzi enfo z'ebibe zirifuuka kiwuuwa ekikalu n'ekitoogo ekigudde ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale katwebulire ne Zabbuli ey'15 olunyiri lw'omusanvu okutuuka ku lw'ekkumi ekiddibwamu kigamba omwoyo gwange tendereza Omukama mwoyo gwange tendereza Omukama essomo ery'okubiri Katonda teyalonda baavu kubeera basika b'obwakabaka bye tusoma mu bbaluwa ya Yakobo omutume mutwe gwa kubiri olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'okutaano abooluganda mwe abakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo yagulumizibwa muleme kusosola mu bantu kale ggwe oba gye mukuŋŋaanidde eyingirayo omuntu alina empeta eya zawabu ayambadde ebitukula ne wayingirayo n'omwavu ayambadde ebikongedde mumala mujagatooli ayambadde obulungi ne mumugamba nti gwe tuulira wana walungi omwavu ne mumugamba nti gwe yimirira eri oba nti tuula ku muziziko kw'entadde ebigere bye olwo temulamuzzamu myoyo ebiri temufuuse balamuzi ate abalamuzi ab'endowooza embi abanga abooluganda abaagalwa ennyo ab'ensi beeyita abaavu Katonda si be yalonda ne baba abagagga mu kukkiriza basikira obwakabaka Katonda bwe yasuubiza abamawanga abamwagala ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale evanjiri evudde mu Maliko omutwe gwa 7 olunyiriri olw'31 okutuuka ku lw'37 mu budde buli Yesu yava ku nkingi z'e Tiro n'akutulira mu Sidoni okujja ku nnyanja y'e Galilaya ng'ayita mu Dikapoli wakati ne bamuleetera omuzibe w'amatu nga n'okwogera kumulema ne bamwegayirira amusseeko omukono ye n'amujja mu kibiina n'amuzza ku bbali n'amusse engalo mu matu n'addira amalusu n'amukwata ku lulimi n'atunuulira waggulu nasse ekikkowe n'agamba nti Ephphatha ekivunulwa nti zibuka amangu ago amatu ne gagguka enkolo y'olulimi n'esumulukuka n'ayogera bulungi n'abalagira obutabuulirako muntu gye yakomya okubakuutirira bo ne basinzaawo okukiraalaasa ne bongera okwewuunya ne bagamba nti byonna yabikola bulungi abagavu b'amatu yabawuliza ne bakasiru yaboogeza ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye ayi Kristu ogulumizibwe bannange omuganda agamba ŋŋanda nnyingi owesimba akubula ate era munnange omuganda y'omu n'agamba nti obwannyina omusiru ganda essanja libabula endagala obadde okimanyi nti Yesu ebyewunyo bye yakola ebyamagero abayudaaya bingi nnyo byabagwakono kubanga baagaana okukkiriza olwaleero olunaku lw'omukama luno olw'23 mu budde obw'omwaka ng'ennaku z'omwezi ziri 8 omwezi ogwa Mutunda September 2024 bannange omukama ayagala tumwesige
ayagala tumwesige atusumulule enkolo y'olulimi lwaffe naffe webanga twafuuka ddaba kasiru. Ekirala agula amatu gaffe tusobole okuwulira ky'agamba ate tukiteeke mu nkola. Olwaleero ekigambo kino tulabanga Yesu ddala yatuukiriza ekyayogerwa mu Isaaya essomo erisooka libadde litulaga nti Katonda yali yalaga dda nga bw'agenda okujja abantu abawonye ennaku ey'okusigalawo okuzirinda ng'omwana mufu asaba omulamu olubugo. Abantu abajjeko kwegamba okudooba kubanga yali amaze okukakasa nti ebintu bigenda kuba bulungi nga biriteerere nga nnyindo ya nte erira mu biseguusi n'emitini taba na nkwagulo. Buulira ab'emitima emitiitizi nti mugume muleke kutya mulabe Katonda wammwajja. Okuwolera eggwanga kutuuse n'empeera ya Katonda ajja kujja okubawonya. Olwo amaaso g'abamuzibe galizibuka n'amatu g'aba kigala galigguka. Olwo omulema alyebuukiza ng'ennangaazi n'olulimi lw'akasiru luliyimba oluyimba olw'essanyu. Omukama ng'alaba abantu be badoobya ekimala obudde bujja kutuuka ye kennyini yeekwatiremu. Tera okubagamba Omuganda agamba nnyini mbu atakwata mu kisibo embuzi zifa naganga. Kati omukama yennyini ng'agenda kwekwatiramu era obudde bwe nga butuuse nga ye kennyini afuuse omuntu wajja kubaawo ebintu ebitajja kuba bya bulijjo. Ekyokulabirako kyatugambye kubanga amazzi galifumbukula mu lukoola n'emigga mu ddungu omusenyu ogwokya gulifuuka kidiba n'ettaka ekkalu nsulo z'amazzi enfo z'ebibe zirifuuka kiwuwa ekikalu n'ekitooga ekigudde. Bino byonna ebintu si byangu okubaawo naye maaso g'omukama n'emmaanyi ge bannange bisoboka. Anti Omuganda agamba olunwe lw'omukulu lukira empiima amaanyi. Katonda nga wali byonna bisoboka omusenyu ogwokya gulifumbukuka gulifuuka kidiba n'ettaka ekkalu nsulo z'amazzi kugamba enfo z'ebibe zirifuuka kiwuwa ekikalu n'ekitoogo ekigudde. Bino byonna ebintu wabula nga bizibu ddala naye olwo babituleetedde okutulaga amaanyi g'oyo kigambo wa Katonda ali baatuuse obusobozi abantu bwe balifuna oluvannyuma lw'okuba nti afuuse omuntu n'ajja gye tuli. Bannange twesiime nnyo tusekere mu kikonde nga asikidde omugagga kuba buno obudde bwatuuka kigambo n'afuuka omuntu n'ajja n'asula mu ffe. Bino byonna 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 olwo kaakati tutandika okubiraba kuba Katonda si mulimba nga jjembe eriva ebuzizi ne ligamba nva buvuma. Evanjiri yaffe ekiraze bulungi nnyo nga Yesu Kristu akola ebyo bye baali tebasuubira nti binaasoboka. Ate weewuunye ng'abikolera n'abo abatali Bayudaaya kubanga ewuwe tufuna ebirungi nga tuguddewo emitima gyaffe tumukkiriza. Batugambye baamuleetera muzibe w'amatu nga n'okwogera kumulema ne bamwegayira amuseeko omukono munnanga nti yasuze obyo mulabira ku makeera. Baakeeranga mu maaso ga Yesu okwanja ensonga zaabwe ye n'amuggya mu kibiina n'amuzza ku bbali n'amusengalo mu matu n'addira amalusu n'amukwata ku lulimi n'atunuulira waggulu n'asse ekikowe n'agamba Ephphatha ekivunulwa nti zibuka. Amangu aga amatu ge ne gagguka n'enkola olulimi n'esumulukuka n'ayogera bulungi abooluganda kiddamu n'ayogera bulungi. Olaba ekisa kya Katonda twesiimye nnyo. Katonda oyo ng'atuuse mu ffe kyekyo kye yagamba nzize bafuna obulamu ate babufune ddala mu bujjuvu Yohana omutu ogw'ekkumi olunyi olw'ekkumi. Kaakati nno olwaleero nga tumaze okulaba ekisa ky'omukama nti kyatuuka abantu ne batandika okufuna okuwonyezebwa twawulidde mu luka omutu ogw'okuna nga Yesu kennyini atuuse Nazaaleeti gye yakulira ne bamuwa ekitabo nagukira ekitabo kya Isaaya omuzingo gw'ekitabo nagukira Isaaya ng'awandiise nti mu budde bwe ye Katonda yamuwa azze okuleetera abo abaavu amawulire ag'essanyu azze okuleetera abakaaba n'abasinda okubeera n'emirembe azze okugula amatu g'abamuzibe bakasiru boogere azze okulaba nti abantu baddamu amaanyi alangirire eddembe abasibe bateebwe. Bye bino Yesu bye yakola n'obudde buno akyabikola bannange twesiimye kubanga yagamba ze tufune obulamu ate tubufunire ddala mu bujjuvu. Bannange olwaleero nga twebuulira ku bigambo nga bino tusanyuke tusagambye nga ffe ogwaffe gwa kumukkiriza tugulewo emitima gyaffe tumukakase nti tuli babe
era tumunywerereko nga byatugamba tetubyogera ko bwogezi wabula tubiteeka mu nkola okuwonyezebwa okusumululwa byonna obugavu bw'amatu Yesu okumalawo kigenda kutuvira mu kumukkiriza atalina kukkiriza gwe oli mu bibyo omala byambula gonga asikire enkoko ebinyeebwa tulina okuba n'okukkiriza Katonda tumukaka senti tuli babe okukkiriza okwo okuvira ddala ku mutima nga bwe tuyaayaana asobola okugamba baana bange mufune kye mwetaaga kale n'olwaleero nga tuwulidde ebintu bino ffe twongera kusima busimi Katonda oyo ow'ekisa atasosola mu bantu era naffe twaligamba ekimungu wa Zabbuli nti omwoyo gwange tendereza Omukama bannange Omukama ng'akoze binene mu bulamu bwaffe birungi byenkana wa byatukoledde naye oba oli awo mu kifo ky'okumwebaza ate netubeera nga tukuba emimiro kubanga buli kimu tukyetaaga olwaleero twesabire enneema ey'okulaba nti atuggula amatu asumulula enkolo y'olulimi lwaffe bwe luba nga lubadde lwasiba naffe tuddemu okwogera kakati okulaba nga tuwulira ne tuwuliriza kye tuwulidde kijja kutuyamba okubeera nga tuteeka mu nkola ekitusomesebwa Yakobo atukuutiridde n'agamba nti Katonda teyalonda baavu babeere basikabo bwakabaka ne kakati bwe tuba nga tuli ba Kristu tugabana ku mubiri gumu ogwa Kristu ffenna ffenna tuli baaluganda batisimu y'emu kye tukkiriza kye kimu Kristu waffe y'omu kakati nga ye Yakobo yeebuuza ekituleetera okusosola mbalala kiruwa era kiki kubanga atubulidde bulunagamba abooluganda mwe abakkiriza Mukama waffe Yesu Kristu eyagulumizibwa muleme kusosola mu bantu kale ggwe oba gye mukuŋŋaanira eyingirayo omuntu alina empeta ya zawabu ayambadde ebitukula ne wayingirayo n'omwavu ayambadde ebikongedde mumala mwejagatooli ayambadde obulungi ne mugamba nti gwe tulira wano awalungi omwavu ne mumusenza lutinga kikere gwe yimirire eri oba nti tuula ku muzizi kokwentadde ebigere olwo temulamuzza myoyo ebiri temufuuse balamuzi ate abalamuzi ab'endowooza embi abanga abooluganda baagalwa ennyo ab'ensi beeyita abaavu Katonda si be yalonda ne baba bagagga mu kukkiriza basikira obwakabaka Katonda bwe yasuubiza abamwagala Yakobo n'alina ensonga wano ekyamazima kiri nti ffenna nga bwe tuli ababatizibwa mu Kristu tusuubiddwa okubeera abenkanya tusuubiddwa okugoberera amazima tusuubiddwa obutasosolegana ffenna ffenna tuli kimu olw'abatisimu gye twafuna tusosola mu bantu abantu tubakwate bulungi ng'ekyatika naye kati omulembe gwe tulimu awo omwavu talina kyayogera omwavu talina kyayogera naye Mukama agambye bwe tujja gatooli omugagga kubanga yayambadde bulungi ali mu byazzawabu ate ono omwavu ne tumusenza luti nga kikere ne tumuyisaamu agengege ne tumufuula ssekiwuka kitaluma y'ente y'abato wamma ddala ne tumuyisa nga kyakutale kitegeeza Katonda tubeera tumunyoomye kubanga ffenna twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda ne kati obeera ewantu n'olaba abantu n'ogamba yi abantu bye batwala okubeera eby'amaanyi era munnange ogenda okulaba ng'oba y'entegeera yaabwe abantu ne babeera nga bayisibwa bubi abantu babanyoomoola abantu babayisaamu amaaso kubanga oba oli awo tebatuuka ku mutendera ensi yo gwe yagala bannange ebyonna tubiteeke wabbali tutegeere Omukama ky'atwagaza kubanga ayagala tubeere bumu ye yennyini yasalawo asenge embeera ey'obwavu asobole okutukolamu omulimu kati ate ffe bwe tudda mu kwepampalika ne twereega tuti ne twerega okirako eyo nsobo bubiri kigenda kuba kigambo kibi nnyo nga tetusobola kuyamba bantu bannaffe wabula tuyamba bwe tusuubira nti tulina kye tunaabajjako Yakobo atulabudde agambye Katonda teyalonda baavu babeere basikabo obwakabaka abanga abooluganda abaagalwa ennyo ab'ensi beeyita abaavu Katonda si be yalonda ne baba bagagga mu kukkiriza basikira obwakabaka Katonda bwe yasuubiza abamwagala kale nno abooluganda abaagala tutambulire wamu buli muntu tumwetaaga omuganda agamba ndi bansaba ki munnange yasaba akooterezo tewaliwo muntu gw'otajja kubanga omwetaaga buli muntu tuba tumwetaaga kale nno
Katonda tumusabe neema eyo kutegeera obukristu bwaffe kye butusaba. Obukristu butusaba kubeera bumu, obukristu butusaba kubeera bamazima, obukristu butusaba kubeera bantu bakwagala abafaayo ku bannaffe, obukristu butusaba kubeera benkanya. Kati gwe olwalira mpuliriza, singa ono obubaka buno n'obusuula muguluka, kijja kwakyeraze lwatu nti oba oli awo ekigambo kya Katonda ky'owulira tokiwuliriza, owulira kiwulire. Omukama olwalira atusoomooza. Bingi nnyo bye tusobola okwogera nga twebuulira ku kigambo kino, naye tubeere bakozi ba kigambo. Yakobo ekintu kino akiddingana nnyo, so si aboogezi obwogezi naye abakozi b'ekigambo. Kale nno Katonda affe ng'anaatukolera ebirungi, yetasosola mu bantu. Yenna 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 amukkiriza, yenna amugulirawo omutima, yenna akkiriza nti ddala Kristo ly'ekkubo ge mazima bwe bulamu, n'akola ekitegeeza ekyo mu bikolwa, oyo y'asobola okufuna ebirungi by'omukama. Katonda gw'asobola okugula amatu, Katonda gw'asobola okubeera nga amuggyako obwakasirwa asobole okwogera. Katonda gw'atunuulira wamma ddala n'amukwatirwa ekisa. Twesiimye tuli mu budde nga Kristo yatuuka. Ekyo kye tuwulidde mu ssomo erisooka, abantu baliddamu obulamu, tewali baawo mbeera egaanye, bajja kubeera nga beeyagala, amatu gaba muzibe galizibuka, amaaso gaba kiggala, nago ganaalaba. Omulema alyebuukiza ng'ennangaazi, bannange ebyo nabinnyonnyola essanyu eryali ery'okubaawo nga Kristo azze, kigambo afuuse omuntu, abantu kati nga bo bennyininnyini bali naye bamwota buliro. Kyangu nnyo okubeera nga ffe tuli mu budde buno Kristo nga yajja, naye ng'ate munnange tetwebulidde ku ki budde buno kye butusaba. Obudde buno obutusaba okubeera Abakristo abannamaddala, abatawulira buwulizi kigambo naye abakiwuliriza, ate ne tukola kye kitulagira. Buno obudde butusaba okulaba nga awali ekibi ffe ate tukozesa kirungi okuggyawo ekibi. Ebintu ebyo banne tubiseeko omulaka, kati omukama ng'atulindiridde. Bannange naffe twesibe bbiringa mukomazi, kubanga amaanyi g'ekizikiza weegali. Ekizikiza kirwana okulaba ng'ekitangala tekibaawo, naye omukama agamba kimu nti nze bwe munzikiriza mumala mukwata bye mbagamba, munaaba baana bange, nange naaba Katonda wammwe. Omanyi ekitegeeza ekyo? Kitegeeza Katonda yeevuddemu okulaba nga ffenna tekubaako n'omwazikirira. Ooluganda tokkiriza kuzikirira. Yezu ng'ayogerako gye tuli, tumutegere amatu gaffe ate tuwulirize, kubanga tukoma okuwulira obuwulizi naye nga tetuwuliriza tekijja kuba kirungi. Omutima nga gumaze okuwulira ne gukkiriza, kakati olwo akamwa kaffe kanaalangira obutuufu bwe. Tuneesiimira mu kubeerawo kwe era n'okutuyamba. Emyoyo gyaffe ne gitendereza omukama olw'ekisa ky'abaatugiridde, nga ffe mumuli ogumulisiza abalala, ffe tawaazi yakira abalala, ffe munnyo gw'ensi, ffe tukakasa ensi Katonda nga bw'ali ow'ekisa. Bannange Omuganda agamba nti siva kuno olw'omwana lumuggyako. Tusobola okubeera nga waliwo ebintu bingi bye twewandira mu nzira, sobola kukola bwe nti Katonda n'agamba bw'ati ate n'enkola nti. Wajja kubaawo ebitusoomooza ebiyinza okutuggya ku Mukama, naye atusabye kimu, tunywere. Tunywere, abanaanywera ne bakola Katonda ky'alagira be bajja okugenda mu ggulu, bajja okutusooka. Munnange Omuganda agamba akusooka okunaaba mu ngalo, akusooka n'okubega. Kati abaana babeetegese be bajja okusooka okufuna ebirungi by'Omukama. Kale nno twesabire Katonda, waliwo olumu lwatusoomooza munnange n'atubonereza namu ng'alaba tumutwitiridde okumuzannyisa. Omuganda agamba sebuko bunaafa obulabira ku nsugga ng'edda walyanga nkoko. Waliwo ebirungi Omukama byatuwa nga tubadde tutambula bulungi naye, ne wabaawo ne lwatubonereza ne tulaba nga ebibonerezo ebimu kati bye tuyitamu. Mutufu Katonda ali mu kutukakasa nti tuddeyo ku mulamwa, tufuuke abaana b'abalungi, tuddemu tufune ebirungi bye. Bannange twewale sitaani. Sitaani ayitibwa sebunya bwa mu mulyango, bwe butakukuba mayingira bukukuba amafuluma. Kati waliwo abantu abateeka mikono gya sitaani aye ne bamala ne bakabatwa wanga ntulege. Kakati mulyazamanya lya gwasinze sigati lya mulamu, ffe ffenna bakkiriza mu Katonda tusalewo kuweereza Katonda, so si kuweereza sitaani. Ate nitumane tusala kuddala Omukama, twesabire Katonda wali okutukwatirako n'okutuyamba, kubanga ye kikye kirambulukufu. Ffenna tekuli kataafune bulamu butaggwaawo singa naaba abulwaniridde. Katonda atuteereddewo engeri y'okubulwanirira, tudde mu kkubo lye, n'atuteerawo penetensiya, masakalamentu mwali, ukalisitiya, n'afuuka entanda yaffe ffe abalamazi. Kati tuneekwasa ki? Bannange Omukama tumusaba atuwe
amaso gafe gazibuke amatu gafe gaguke nafe tulangire obulungi bwe n'obutuufu bwe tulangire ekisaakye nga tetukyogeza bwogeza bigambo nenga n'ebikolwa byaffe kye kirabika nga Yakobo bwatusaba tubeere bakozi ba kigambo so si bwogezi bwogezi awo nno mu byonna tuleke tubeere abantu abenkanya mu buli mbeera yonna nga tubeere abantu ab'okwagala ate abantu abajjudde okukkiriza ebirungi by'omukama byonna bibeere byaffe tusanyukire wamu nga tusagambya tusugumbya nga nti omukama atuzibudde amaaso atugudde amatu kakati nga tuyimba linnya lye era nga tumuyigiriza eri abalala bonna. Zere vandi Father Godfrey Katose mwogerero okuveka mu cha parish bane mbagaliza Sunday ne nunji ejude birungi byo mukama olwalero mukama fenatu kwate katuzibula amaaso atugula amatu nafe tusobola okumulangira wonna nga tetulina nkenyera awuno bibere bya malidadi nge mirimu mukere tasiga masanda bibere terere nga nyindo yante bibere katebule nga chiwawo cha mfudu. Father Godfrey Katose mwogerero okuveka mocha omukama abere namwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko ogusigale nammwe emirembe gyonna mweraba mulinnya lya paatiri ne lya mwana ne lya mwe mutuukirivu.